kikabingwa nako neso magamba ba mafia abantu ala ba mafia katenyesi bwakibanga ne president yenyini tachi esiga. It is the final channel, be in the know. Honorable Nambooze. Honorable Nambooze, mulabe duka. Nyongero kujukiza nda mayo gada kutuisi wako Dreamline Pictures 256 baka furubo kube bifananyi. Wamune Home Connect Properties Uganda Limited. Abono nga baka furumbia taka. Wayagala okwefu nile taka, poloti, taka lia farmu, taka lia chilio. Nadio nayo kwa taka nane bie taka real estate. Ojia kuba kwa taka nane Home Connect Properties Uganda Limited. Bajja kuba bakuyamba mu property management, mayo land title processing, civil works, farmu, land survey, byonna byonna babikolera aba Home Connect. Genda yo enamba ze simu oziraba, yogerako nabo, bakuyambe mu ngeri emu oba endala. Honorable Nambooze, anyonyola embeera eriwo, woba oli ku mitimbagano kuno, oba ewamwe gy'obeera, waliwo engeri abantu gye batakyakkiriza kintu kya kufa olw'ensonga buli muntu w'amaanyi afa bagamba oba bulaadi kuloti abamu ne bagamba butwa ebintu ebityo enfa y'abantu abakulu oba ab'amaanyi tetegeerekeka kati embeera eyo etadde bannabyabufuzi ddala okusinga oba n'abantu abali mu influential positions ku bunkenke buli omu yeeraliikirira munne tali nagwe yesiga embeera nzibu nnyo e Uganda. Nambooze agamba, embeera eno, eyo nonye n'ebifo ebiriibwamu emmere, restaurant, hotel, biki, teriyo yesiga kugenda yo, kuspendingira yo budde. Kasoke nkuwe honorable Nambooze, akunyonyole ku mbeera eno. Abantu bangi dakika bingwa, nako neso agamba, ba mafia abantu ala, ba mafia katenyesi. Bwakibanga ne president, yenyini tachi esiga nsiye chofula ba mwamu seven ya dambula na haka kupoke nga tandemu chonacha ya gala oba mazi wobo oba soda oba chai era naba na maulile aba genda wali bali na mulinda nanywamu enda kwezo ya jano uji press conference president wa jam parliament na yagala okufuluma muko wade kunteba watu de kumeza na mchalawe nyera ne sikopo cha agenda nacho kati abantu abamu bata likano kulaba Nambooze ninga lina akopo ka ne bwabera ku ma tv na muri muchi yawaona na mutima omubi abali balowoza nti bankweka mu nguri nee amachayi wangu chakunywa change kubanga kati nsimu ejuli kyekyali muntu yesigamu ne tekusobola kutambula bwetyo mu ggwanga. Ebyaddala embeera bwetyo weeri wano mu Uganda kiri nnyo mu nabyabufuzi ne ku mirimu ne ku mirimu abamu gye bakolera obadde weesiga nnyo muntu tosituka emmere kasi togisitukako togiddako kyayi kasi tomunywako ne baba bakuyita mugambe kamalemu kakyayi w'okasitukako tokaddako simanyi abamafia batuuka ddi okuyingira society yaffe nti tokyasobola kwesigana muntu nti nkuumira kino obagenda ongulire kino ebintu by'obutwa byo bizibu bizibu ddala gwali eyo ku final channel osobola okumbuulira kivudde ku ki Banayuganda okutandika okubeera nga buli omu yeekengera munne mu mbeera ez'obuntu weebatyo araba nabyabufuzi byakuyiwawo mubiri bintu bizibu nnyo kye kituufu we mamu ina kampuni gye mukolera kampuni nga nene zirimu abakozi abasukka mwasa to kikumi weba embeere yeberawo tebaberawo kwesiga muntu olitanywera mu girasi n'omusabako embeere eyo Banayuganda gye bayitamu ey'obunkenke buli omu ayiwawo mubiri senyiga omukambu ono kale yaleeta social distance. By the way, nsaba munsonyi we nkoze video manyi maani ebintu bino nabyo bizibu nkoze video nenerabira masiki eyo ekigenerabiza gubadde musana ebugumu libadde lingi naye nange wenjirabye ngewedde nengama mukama Katonda nyamba senyiga omukambwe tanzira mu bannaye senyiga omukambwe Katonda wange ntaasa butaasa
Anyway, mbakubiriza ntisenyogo mukambo ebyaddala jyali. Ebyaddala ye jyali. Naye ensobi zikolebwa abantu. Nange eyo ebadde yange atenze nabagamba ndi enjo. Ensobi nange eyo ebadde yange. Kansabe nti sigisasulira. Njibuke. Yoyo kanjibuke. Neme gisasulira. Eyo shoba jita between the lines. Between the lines tugenda kuba tukyaza abantu abayogera ku bintu ebyenjawulo. Nga batunuulira amawulire ne boogera ku nsonga ez'enjawulo eno n'eri ne tutegeera ddala ki ekibadde mu mawulire. Ki ekibadde mu mawulire. Ki ekyo ekikusike ekiri emabega w'amawulire. Nyongera okujjukiza nti amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okuba ebifaananyi wamu ne Home Connect Uganda ne Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu Barrio Estate, Real Estate Property Management, gula taka. Namba ya simu, ojiraba kweri. Bakubire, okwatagane nabo, ubenga nabo osobola okufuna, echoche nyini chewetaga, mkwe kula akulanya. It is the final channel, be in the know. I'm out. Aha, aha, I'll not be cut off in your puhu. Aha. Kata nika wutamdi sifiri munchanjula. Teke mikono wagulu ngamba mwengula. Hipo kusanse mwurade kati mositula. Vamo kubo kwe henda na kula hula. Data unondi konto in yobuhu. So get it, get it, get it. Nakasukala ini katonda yanyanukula. Beni nyakusiteje ndulu yanyanukula. Hallelujah, gobu sumba mulila. Praise God, mukama yanyanukula. I said I'm on the cotton in your boohoo. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, mama sika kubo yongali panga. Wasike katonda mu, mama sika kubo yongali panga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. Yakuba hiti ba muite Illuminati. Ze nemede katona anga Putin ku Russia. Nemede katona anga Museveni ku Uganda. Sidi batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Daniel Mye ya Tonda. Ndi mbi the green isiba mumusive. Na iwe nduko kola anga sura kaka sati kayero. I will not be kato in your puhu. Jawa samula hipo kupaka emu nakiriza. Hallelujah, gomu sumba mulila. Praise God, mukama yanyanukula. Manika katonda, mama sika kubo yongali panga. Wasike katonda mu, mama sika kubo yongali panga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. Obuwanguzi bwange manyiga katonda. Nkonko nye chigoma nawe chikusunda. Benayamba banvamu bafala bantunda. Naye katonda omula muze ye yanunula. Na bangaliza chokanga wote banjagaliza. Nakola birungi na yebichabu yebansa sula. Nebani nyirila nebanfule chitakasa. Naye manyiga mukama matundi wakulu. Beni nyakusiteje ndulu matu wakuba. Hallelujah, gomu sumambulila. Praise God, mukama yananikula. I will not be caught up in your puhu. Eyeba ifragamando de rikito. Manika katonda, bama sika kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sika kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola.